Munange, gwewe nagoberera nawawuliriza. Nsaba owulirize kano mpola bulungi. Omanyi tuli mu kiseera kya kufuna kaadi. Naye ka omanyi nti kaadi ya NUPF sekaadi. Nga kati naaba nini mubadde tusuubira etandise okuwogeza obwama nga abamu bali mu kujagala gifunira eyo mankwetu. Kika kadi ya NUP etundanga gonja mwoke. Okitegeera twawuliddeko omunene omu ng'ayogera ku rediyo emu simanyi ku TV ng'agamba mbu be baatandika NUP n'olw'ensonga eyo mbu naye kaadi agyetaaga oba ku kifo ki tetumanyi. Kati wuliriza gwe mwennyini oneyawulirirawo eyo. Bwemba okurosinga kwenaremu soro kurosinga kwa Mivule nagenda ewayoweri Museveni nakwinamu omukono Katonda mpe ekibonezo kikyasinze. Zembireba ku social media okwo ndayiranga ntya Katonda nteekawo omukono guno ndayiranga ntya Katonda bwemba nimba Katonda mpe ekibonerezo. Nekati mu bannamawulire folo okuba situlina nnyo budde bubeera ku radio kwedifending oba ku TV abantu babitwala nti bituufu. Mivule takwata na simu zange. Really? Ndayiranga ntya Katonda Mivule takwata simu zange. Kizigira ndowooza. Nesijja kubeera ku radio buli lunaku ku TV bannange Mivule yali mukwano gwa ntakyakwata simu zange ate n'ekirala bba awogenda agende. Sigwa muleta mu struggle. Zere bwe mpulira nti oli gundi yagenze akole ki? Eno struggle abagenda ogisigalamu bawalire ku ngalo. Beba Dr. Kiza Besigye, beba Lukwago, beba Gashumba. Ate abantu abasinga bali mu struggle eno banoonya na munayi. Fulu basiba bwe 5-5. Mategera nzo sene zimanyi. Saazi kuwatako. Ate ndi happy. Zene mala nkwata sente z'abaana basajja abantu banyinza okunjo ky'omuliro. Tozikwa. Basi nsojiwe kigambo ky'enkozesa politics w'ekitumbaavu. Dr. Besigye wakwita ogano meeting manya agenda sigumusa ebiri sesatu okitegeere ng'omusinka n'abaana bomusita oyogera naye musajja ono musajja ki nyingira bulungi nnyo nenfuluma ne bagamba Gashumba yali desente. You're getting me abakulembera lwasooka okumpita namubuuza singa ofudde enkya abantu bali kujjukirako ki leave legacy. Era amakubo ogo negatandika okukola ki? Okukolebwa. Dhoti gali substandard. Mu Uganda ekkubo erimala miliyoni ya ddoola emu lyabadde litutte ddoola emitwalo 5. Nze siina buzibu ku mitinga. Kati I have friends in NRM. Many! Which is me. Ogere na buli muntu. Kuba buli muntu anaafuna obutakwatagana naye. Naddukayo. Naakuba kerere. It's terrible. Bajjo mumanyi, bajjo namumanya 2011. Sisemuka Uganda kwa tutambula nnyo bajona mpita bali bategese omusomo gw'abakyala enansana Amelia kyambadde ekintu ekyo yakirimu n'engenda yo n'enjogera we namumanya naye ekibuzo kiri nti lwaki kati buli wiiki kize kye ku kyenkugambye abantu tebali mu nnuupu nti bali mu struggle bali mu struggle yaabwe self liberation nga ky'ogambye kyamuse kwenunula munupu mwebali mwefudisi mwebali mu people power mwebali everywhere tebabalimba. Don't be fooled mbu nupu erimu abatuukirivu nupu eringanga kanisa eringanga omuzikiti mu kanisa muyingiramu nga kifo kyo kukyusa mu ggwanga sikirumba no nze ndiwa people power nesiriwa nupu oliwa ndiwa people power. Fe twatandika people power. Igwe. Fe twagitandika. Era mbwa. Ne buli omu bwaga. Ne era babashiri bwe mbalaba. Franka. Buli omu bwaga. People power. Bobi Wine omumanyi. Mubuuze. Babashiri bwe mbalaba oli na yambala kakofire na kubiri struggle tuta struggle tukuta nensika. Franka. Mwagitandikira people power. Twagitandika ne bamunyagwa. Ne tugitandikira mu Kyaddondo Bobi Wine nga anoonya akalulu
banobo nabali ne bobi waini tude bali wanga chuno nyakalulu abali basingo muvuma wanonyeza chagula nyakalulu akicha dondo waliyo Jesus muzanyeku ku video wali nyakalala chagula nyakalulu Frank Gashumba naliyo no mubaka go baita kasozi Ibrahim nono mvubuko ono sema timba goya bakalulu se chigozi fetu waliyo teri mulale yali yokubana abaka bola babatijja naye kakati ze from day one nalaba potential mu mwana oyo okitege ne kakati banakigwanyizi bali pireto kota kati sinze saba Allah tuwangale paka next year abo bonna bolaba ababukira Bobi Wine kubanga gamba zimagali nti aliko toche yaka tibamwagala tibamwagala yaine dale ligendo bakusa je balaga Jesus yali politician Luther King yaimira ko ku office yonna no Gandhi yaimira ko office yonna no those are the people I look at Malcolm X actually nze bojamwo ekifanye nabisaba ku kifana nchi naba tukwekula byo nebifana byabo mbiina so Bobi Wine yale banda tawuliriza nyonze kubanga nze mubulira kyatagala kuulira nenga kya inokola ki okuulira kati gotsola mugo kitinga nsobi kubanga kabaka bo yes. Obote ya gama you rather be a king in hell than a servant in heaven lwaki lobera kabaka mugeyele ate binji kuye musebe ne batali bye kalumu 1980 yainogena mochi Frank, echintu cha trust issue. Uwe yinge echintu chino. Uchitegira nyozi. Mba, wabane ne Captain Mike Mukulabe na ale 40 minutes wa nabo. Mba seba sena bumbu mbili. Sikonda hivi kumikolo jene ale mamasaka. Eguru, eruku unjiri. Oga. Ochimani. Nila kwa njiji. Oyogede nesilika. Nale politics. So wabi ntutu family. Chinagere ntutu webukeni. Kujia angabali mu printing services. Abo positioning nga jenkomeza ne posta ze basingo kubazina ale money business kankuze bashiri yogera ngo cha Allah nge kusaka kono jokateka mu gokola business olinga nga yalo kunga amati amafuta beganzi gwera ke masaka monyendo nga petrol station nanyine yo wena ale mone kunywa o machi mafuta zichi shobola kola ndaira nga ati akatonda siri wagira NRM kubanga choka NRM company ya Yoweri Museveni there is no party code NRM there is a company code NRM you get it now kula company it's a company CEO president founder bamuita Yoweri Kaguta Museveni Sabalwanyi General of National Resistance Army erenja nabanga tali kubukulembeze there is no this camp walu mukuru omugwe manyia ga yasabira lero bali mugoba mu government no ali mwe na alemo ye munene mwe na alemo nga akuyi otegera nooza ne bayisa bilioni mukaga muri nyalie ne batazi kuwasa ye ontegede ne ya DP masaka 1980 mukaluka ekinana yes eranze ndi wa DP mazima nabo yenkanye actually ndi mu considering ogende okufuna kadi ya DP era ekifana nkya Beni Chiwanuka na kitadde mu office kuwanga nze omutima gwange gwa DP mazima nachi nabo yenkanye ateze ekibanyi ipi nti ebibiina mu Uganda biri bibiri ebigenda okubeera opaka Yesu lwalidda UPC ne DP kazi bajja kulonda nga president wa DP sibwe kiri bwaba kibina ki misi manejinze mumpangira after 5 years mumujeko oba mawe abalemo kujja mu DP nabalemo kujja ku wa president kati ate mugenze munupu mujeko yo uri mu 7 it's practically impossible actually bawadde mawo a blank check yabadde unopposed ku wa president yes mawo is not the problem. If mawa is the problem, mwabemu pi, seungu, namboze, segona, mpuga, ababaka kuminomu, abayifu, nemonemo kujako mawa, atene mugamba nti, akamiuka kule miyo kutuga, atoga mbogena kutuga mpogo merieri, nawe,
aba green nambuzo chimanya leko we na remu vao nambuzo leko we na remu yes nambuzo wa mkuatira ngalide nguzi yali we na remu yali ake nguzi yes demo nasibwa ko neruzira aba DP bamujja mukomera nachuka nagera mu DP na kashi bashiri nze omanyiru wachi views angu olumu zivira controversial. I speak my mind. Kwa bobo nanja galomo mumpi chile wano. Mugasimba ga. Yes. Zirimu white ne green. Ngebitambala kuntebe white ne green. Masakairi wano. Ujubu za seungu. Denda juwa seungu na hile wa DP. Mwamu sabi ni ya. Kala. Kampaleji ya kukala. Mukulaba okuko nga analyst oloza 84% of the youth in Uganda tebaina mirimu balaba bobi wine as part of their own ojige era bobi wine ayina okwegendereza nnyo taina kulya buli wasanze is still in a risk ate kirala okujjako mukyala wenga yamuwadde mmere atene mu transition we vira mu kiyungo tuka ku dining table eino kuba ako DNS yabavubuka nokiriza Bobi Wine ayite Masaka uyinza okutya nomukiriza ayite Mbarara omayiru akiba mugane gene mbare ku radio kuogera Museveni ayagalanga mu confining ira wano mu Buganda are mix spreading a wings yes ali viral wachitegele atenze na soka chita bila mu campaign ze ngabaga mba Bobi Wine awagiru wa ya yeti waina national ID my god tuwali kurale ya femba yo zenda gamba abantu ulio maji yo national ID kulimona nyuanika kati mwenda baba na bana abajega wali social media gashumba bichi nseka